Kabuzi style enyuma nnyo nga omukira gwa kigero. Kabuzi style enyuma nnyo ku mikira egye kigero. Kansubira muli bulungi bamikwano omukogrothi emanya tuli ku nsonga za kisenge nabagamba najja kubasomesa. Government yali manya kyerikola ki? Kyerimpa. Nsoka isa wakala wakano bamikwano nti omukyala atasika nga wetaaga okusika. Omukyala nga towasika obola bange myaka teri myaka gitasika kasito bange okyaliibwa. Oba yino okusika. Omukyala agamba nti nze nasika ne bigaana. Omukyala atalina mazigwe nga totobyangako okubuliri nga bakulya n'osula kusuka n'oliddako. Ne bakulya n'osula kusuka n'oliddako. Jangu nkuwa eddagala. Mukwano omukyala yakozesa ku masturbation kale nga weekuba ku lugalo. Wakozesa ku family planning amaanyi g'ekikazi oba feelings zo ne zifa. Eddagala ndiyina. Omwami yakozesa ku masturbation nga tolina maanyi ga kisajja nga kasolo keevera, kasolo katono size, ntono size. Nengo yagalobere ne size kigalo. Enamba yange 0705767063. Kabuzi style enyuma nnyonga omukira gwa kigero. Abaami. Abaami muli abannammwe Kabuzi style eyo. Ne mukwano. Stairo ya Kabuzi enyuma nga omukira gwa kigero. Lwaki kugamba nti gwa kigero? Kabuzi sitaire eno omukyala abagireze bulungi. Jukira agitaddewo ate n'agigira muko kugamba byonna ebyandibadde byonna bizze emabega. Omaki bayita okubizze emabega. Kati gwe bwozina nga toweepimiddeeko mukwano, topimiddeeko munno oba ogenda mulumya. Okitegeera mukwano? Omwami ne woba olina sayizi nga sayizi yaffe yeeri manganga mpanvu bulungi nga zino ze twetaaga gitooleko gitemeko togisindikayo yonna. Ate oba tolina kulya ng'olya nga osonsekayo supidi. Okitegeera? Oba olina kumulya ng'omuliisa bukkakkamu. Sooka osale pressure. Sooka osale ku sayizi. Okitegeera mukwano? Pressure gisale. Sayizi. Tolako. Ushakira mkwano. Size tolako. Kati wana tolako size. Nga size ojitodeko. Chigenda kutuwa angu ilo kubanga. We olia muno. Size ntono tono. Omai size uwewe nangantu. Ojitodeko. Chiba chizibu okusindika munda. Oba chiba chizibu okwe sindika yowe na munda. Aba mimuine mizo kwata muno. No kwate no. Oba mkwata video. Oba mbega bega. No kwata kugamba. No olia muno. Nga taina na wasiza. Nolia muno nga taina na wasiza naye nga abaami ekituufu omwana wa bendi olina omulya size Kabuzi style nga style ogitoddeko nga omukira ogutoddeko tuyina kati abaami nga bonagamba nti tuyina size zaffe ez'ekigero nga bonagamba nti size zaffe oline bw'omulya Kabuzi style takuwulira nnyo kiri awo kale akuwulira nga ggwe bw'oteekeddwa okuwulira naye tomutuuka w'otalina kutuuka. Okulio mwami, okulio mchalo wano omuzina, ni yesindika nadda mu maso. Kibate kiri faini, obo kumulia na vayo nga mundida mumuruma nga tayagala kunda mukola choba do mukola. Ushagira mkwano, kiba kiswaza kufa abami. Kiba kiswaza kubami, okulio omuntu natukwa isa ngomulia. Ngomulia, nyinga ate kyomulia, abadde takyetegekedde. Choli mumukola abadde takyetegekedde abadde tayetegekedde ka force ako okumuyingira mungu omuyingira mu force so Kabuzi sitaira abaami tujiriana kigero tujiriana sitigundi gundi ya kigero omwami nawe soko otunulemu osobola okulyango okutola foko tugeze foko yeno noga nti otozeze mmeri n'ogisonseka yoyonna obangalo n'osonseka yengalo zonna n'ozimalayo nedda tosobola. Naye atenga omukyala naye abeera bw'atyo oshegera kanu kaba kamwa ejiga ina weyino koma wano tesukawo era bweyingira n'esukawo ememe dda ne weegoga ati wakyokkiriza munna ate emmeeme yekuleki yeegoge muntu kaekiseera nga bannammwe mubalinaga mundira munnuma ate omugongo gunfuuyirira ate munnaye olwanfuddeko ne tukaekiseera nga sewulira mungi nga sisobola na kutambula tokkiriza kulya mwana wabendi n'omuvaako nga tasobola kutambula. Okitegeera mukwano? Tokkiriza kulya mwana wabendi n'omuvaako nga tatambula.
no muva konga yevu ndi se nga mundi na mumulu machimuletera mundi lo mulu bakugamba muva konga akoze echi nga bikuye ninga muno wandi baddo mulya nasigalanga acheta gana sigalanga achayagala chokola chi chomukola so mikwano omwani sitairo kabuzi sitairo enyuma ya chigero enyuma omuchiranga gwa chigero ngo gutoddeko togumalira jo muno mulye mpola mpola Tomalira yo gundi yoyo nano jimalira yo. Mukwano omwami nkwega iride. Kabuzi sitairo tujitoleko. Manyengeri joji tolako, manyengeri joji pima mu. Tujipime dia, rashubate tujipima. Tola kaka tukatono, omuweko mpimireko. Muzidi sitairo muja kuzewa zonazi gweyo. Nye kabuzi eno sichu nunji kujemalira mu. Sichu nunji kulagamanyi mkabuzi. Amanyi soko gaze bari. Amanyi tugaze bari. Ata amanyi tegali ya. Abami. Okubira nechi power nto. Sobolo kumuji. Dano. Olinga gancho. Malayo zizo. Nede wobozi malayo. Mkwano mwami kwega iride. Kabuzi sitaelo. Tukendeze. Kwa tusaleko. Bwaba muliango mchila kugubande muwavu. Ngobate sobolo kumumarida yo. Gunane kugwela yo. Musitaelo ziza fezi nendala. Kabuzi sitaelo. Tola ko. Pima ko nawe mukwano kati mwe abaino size za fezinet onotono gwatobo sobole chinyumirwa bulunji kuboso kolo kuyingiza yo bulunji nekola chi ne gugwera yo ne yesimanye nti ate omwami ole omwami agati na yesa sobolo ogupima konze ne mukwano chisobola no pima ko munono tamulubya kansubira mu chitegede cha mukwano enamba ngali 0705 76 70 63 0705 76 70 63 kansubira mu kitegedde ekyobaddiya kabuzi sitairo ennyuma omukiranga gwa kigero n'osalako togumumalirayo gwonna obajja kumulumya buli lw'ogumalirayo obajja mulumya so tupimeko nammwe abalina sayizi ekyo ez'ekigerezo zenjogeddeko abatalina kupimako manyengeri gyolina ogukozesa tolina twala supidi zinamuviirako buzibu enamba yange 0705 76 70 63 0705 76 70 63 mubeera bulungi mweraba. Bye-bye.